wazewo kuti aili abu ya kakala vise minu mjia wiku nyenye nalubale mango kuli Kenya ni Tanzania kulebi nyeji chika chengege mbibiru mbidu waka uka kakamba kechika ya virus minister yu olimi oluzi na uvi visi libabla kachisepi jateke zati ya kakukano kabira kengo butakula ulo njino butageja nesibira mazinga zikenina mbukene nye ulovu wade wa virus uku wate ngege za terapia na ye wa dogo tibuna tu tibuina mu Uganda bulibo banafwe nosi mbeli tadine Uganda kumukenga minister sembi jagamenti batekateka okutula mu chiko na mwanga kuli Kenya ne Tanzania balebe butyo baize kunogera kizibu kino edagala lole chitwagala ogumi abantu ku songeyo tuine kitongole ekitugatta ekyaleke Victoria Fisheries Organization tuina mba researchers metusasula okugoberera ensonga eno kulaba nti tunoonya makubo gonnaga nakuuma ennyanja zaffe zinebeggwibwamu olwaddoomu sempiji lasusudde neteekateeka gavumenti mwegenda okuyita okuyavubi naddala abakkiriza ne bava ku vuba eminga bano gavumenti egenda kubawo ensimbi batandika okulonda ebyennyanja naddala abavubuka abavudde mu nvuba embi bagende mu bulunzi bw'ebyennyanja bannayuganda balina okumanya nti okulunda ebyennyanja kya mugaso nnyo era obutale obwebweru tiwagala byennyanja bino byetukwata mu nnyanja ennene sempiji agamenti Uganda eri kunoonyeza ku ngeri eno gyezeekola mu nsi okuli Israeli Hungary ne Philippines tugenda kuteekamu ssente nnyingiko era tutambudde okunoonya abantu abalala abakikolako bavudde omu Israeli abalala bagenda kuva Hungary bayitayo Hungary eyo Hungary eyo naye eringa Uganda eri wakati mu nsi ziri ennene eza Germany ezaaki naye nabo baalundisa abantu ona sibina avu yokukola mibina ngeteekateeka eno binaatuukira ejja kuyamba nnyo ngeyita mu bibiina tugenda kubakolamu ebibiina kirungi nnyo okukola ebibiina ne mu nsi nga bwe mugiraba olwaliro wano mwandibadde mu nnyanjulira nti afe tulina maya fishing community obakiiko mukwogerako n'abavubi ku mwalo gw'ekindi bano balazeo okutya ntendekateeka gavumenti zezireeta okulina ensimbi z'abavubuka n'abakyala ezizeziganyula abantu abalo batuna ensimbi zino tolekedde obutayamba abawansi tebatuyambye kati era nekyekyebyennyanja kyandituyambye naye era bijja kujja era abalina be bajja okkifunamu naye ffe era tugenda sigala nga tubonaabona ffe tekijja tuyamba ffe abakyala abawansi abatayinaawo kigenda kuyamba abo abayinawo mpozi bano basiba ensimbi zino bwe ziba zireeteddwa zikwasibwa abantu bo bennyini beefunira ebyokukola kuba okuvuba ensangi zino okuwambiddwa nnyo abagagga balina ensimbi ennyingi nga baabaavo bali tali bazituwe tebenyini buli omwaso ajja kufuna omulimu gwa iya naye nga sigwa muki sigwa mu nnyanja kuba ennyanja yo yayonooneka byaggwa Henry Nsubuga yakusakidde Green Rabukede TV.